myaka gy’ekyenda, bannayuganda bangi bettaniranga nnyo Katemba owaba the EBONIES. Mwami! Kawuna! Kawuna? Ngabute kukundi! Omu ku bazannya abaakyamulanga ennyo abalabi yali Harriet Nalubwama, eyamanyika ennyo nga Nakawunde. Ogumu ku mizannyo egyamuyitimusa yali That's Life mwattu, mwe yazannyira ng'omukazi eyawasibwa okuva mu kyalo ekiboga n'atandika okufumba mu ddya ly'omukibuga ng'ebikolwa bye bijjirayo ddala mu nnakyalo. Wabula mu mwaka gwa 2002, Harriet Nalubwama nga kakano yeeyita Harriet Makubuya yasalawo atandika obulamu obulala, bw'atyo n'alinnya ennyonyi yogaayoga ng'ali mu Bungereza. Yawuubyeko olubu lw’ebigere mu Uganda, naffe ne tufuna akakisaako okunyumyamu naye. Twayagadde okumanya lwaki yava e Uganda n'ekyakola e Bungereza. Nali mpulira nga nkoze eggwanga ndiwadde ekimala ng'ate nange neetaaga okuba ng'ate nange neefaako nga nze omuntu. Nfunideyo ebirungi, nasobola okweyongerayo okusoma, ndi musawo omutendeke oba bwe bayita bannansi, naye nga nkola n'abalwadde abalina mental health oba balina obuzibu ku mutwe. Obulamu bwo bwa Katemba mu Uganda abwogeddeko bw'ati. Kuba nayingira ndi muto, nensooka n'embeera ng'omuzinyi. Then bwe nalinga nzina nga wabeerawo ebitundu bye bateekamu nga byakuzannya kazannyo, kati ng'ebyo nabyo mbibeeramu. Ekiseera kyatuuka ndoza ne balaba ng'ate ebyokuzannya nabyo mbisobola, ate awo ne ngendya ddala mu kuzannya ebyokuzina ne mbivaako. Obulamu bwa Katemba bwali bulungi naye ate era bwali muwongeera obulamu bwonna bwe bubeera, bwalimu ebizibuzibu wannawali, naye ng'ekintu bw'oba okyagala olemerako. Katemba amwenyumirizaamu naddala olw'emikwano. Kati abantu bamanyi nalinnya lyange erya ddala, bamanyi linnya lya stage, nti ekyo nakyo nkyebaliza Katonda okuba nti buli wolaga omuntu aba asobola okumanya n'agamba oyo gundi ate nga takumanyi lwa bubi. N'ensimbi nzimubuuzizza obanga nazo yafuna eziwera ebbanga lye yamala mu Katemba. Ensimbi of course zibaawo ate z'ozikozesa, bw'oba ozifunye naye industry y'awantu tesasula bantu nga bwe balina kusasulibwa abali mu drama. So sente si zezantwala nti sente zaali ntono, naye ng'ekyo kyo kiri buli wamu nti siroza nti eri omu Nakatemba asasulwa n'agamba yes. Ekyasinga okumusoomooza mu kuzannya Katemba gyali myaka gye yatandikirako okuzannyamu. Sinayingira ndi mwana muto, okusobola okuba nga okolagana n'abantu abakulu kyali nga ng'olina kuba mwana mwetowaze, olina kuba mwana wa mpisa, olina kuba mwana omugonvu okusobola okuba nga okolagana n'abantu abakulu ng'era mu Buganda bwe bakuza omwana olina okuba n'empisa. Ekyamulesawo Katemba yamufuula ow'ettutumu nakyakirambuludde. Nange nali ndaba nga nkoze kye nkoze naye nga njagala okukyusaako ate ndaba awala nakyo bwe kifaanana, era kye nakyusaako si kyevuma. Twagadde n'okumanya oba ng'akyali n'enkolagana n'aba the EBONIES. Nkolagana nabo bulungi, siina n'omu gwe ninako obuzibu. Yonna gye mbasanga wano Uganda nzija ne mbabuuzaako, ngenda ne ndaba shows mu Labonita, bwe mba ngenze oba mu America ngenda ne mbakyalira tweraba. Kyokka Harriet Makubuya akyalina by'asuba mu Katemba. Bwe mba mutandika omuzannyo omupya mbeera mu ezo rehearsals every day, naye olunaku lwe mba munaagulaga abantu tension yeeyo sijisubwa nti oba nnungi, naye I think yalinga ya muwendo nnyo gye tuli nga mwenna mubeera very alert okulaba nti buli kimu kigenda bulungi. Nga bw'aliko mu ggwanga, tumubuuzizza oba ng'akyayinza okuddayoko mu EBONIES n'abaako akatundu k'azannya nga tannadda Bulaaya. Nedda. Ndoze emyaka mingi kati eriyo emiti emito egirina talent najo okwegamba ate gwe bw'oba nga ate gwe buli kimu gw'oyagala okikole. Ate n'abala I think ndoza n'abali abala nabo kati ngaffe abakikola ate katulina kuzimba bano abalala abato. Harriet agamba Katemba akuze okuva we yamuleka nga ku mulembe gw'okusinga besigamanga nnyo ku TV okumusaasaanya. Nga tewaliiwo nnyo mikutu gitunda bye mba mukoze okujjako TV. Naye kati emikutu mingi nnyo abantu basobola okutundira ebintu bye babeera bakoze mu drama.
Kati nze ndaba nungi maybe government okwongeramu okusupportinga groups ezo nga eba supporting oba abalimi. Yandiyagadde bannakatemba bakolerwe ennambika entuufu ey'okubasasulamu. Kuba tewali pay scale egamba nti bw'ozannya paati bw'eti tujja kuwa 10,000, paati bw'eti 200,000. So director yasalawo kizaawo omuntu. Ebungereza gy'awangaalira alina byanyumirwa ng'omuntu mu biseera bye eby'eddembe. Okulambula amawanga, nyumirwa okuwulirizako ng'aba motivation speakers, then nyumirwa n'ogenda mu kanisa kusabako. Patrick Ssenyondo, NTV kusaawemu.